BBS Terefayina amawulire Ageesigika ng'oli mu kulaba mu kaseera kano Ssaabasajja Kabaka tukuumye bubi omutaka w'ekika ky'endiga Engineer Daniel Bosa avudde mbulamu bw'ensi eno olunaku olwaleero bw'abadde ava mu ssaza ng'abadde ava mu nteekateeka gy'abadde mu gyatongoza gye buvuddeko ey'okulambula ng'abakulu b'amasiga ab'enjawulo kakati olwaleero abatemu abatannategeerekeka bavuddeyo ne bajja ne bamusende ne bamukuba amasasi agamujje mu bulamu bw'ensi eno bw'abadde ava mu nteekateeka eno gy'abadde mu nga bamutidde wano mu maka ge agasangibwa wano e Lubaga mu kaseera kano Embeera nga cameraman wasobola okukulengeza embeera ya naku embeera yanyiike abantu ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo bazze okusobola okulabika nti abasaasira ab'enju y'omutaka ono ssaako n'okugumya ab'enju bano mu nteekateeka zonna ez'enjawulo mu kaseera kano tugenda kwegattibwako omu ku babadde n'omutaka mu mmotoka akubiddwa amasasi ng'ono agenda kutunnyonnyola embeera nga bw'ebadde nnyabo nga bitalo Netanya seva. Embeera ebadde etyange ettemu lino libaawo. Tubadde tuva Kyaggwe katosi nga tuva kusyayo w'essiga sekoba ne tutuuka nga tutuuse ewaffe ne tuyisiza ku stage gyelunguja owaboda n'atuyitaka nga weesa omusajja nga ayina ekisawo Nenjagala ogamba jajja nti yiirera abasakyuyita gaadi emmundu bazitambuliza ennaku zino mu bisawo. Jajja n'anneesooka n'agamba oyo mukyamu. Yakyogedde emirundi ebiri ogwokusatu ne batwekiika mu maaso. Omusajja abadde alina ekisawo n'ajjamu emmundu. Jajja n'awanika bw'ati emikono n'agamba Yesu. Yesu nange ne ngamba Jesus nejja jamchala abadde munagamba Jesus na stopping emotoka nagulawo oluggya nayagala fuluma nga ali bwati tebamuganyiza musajja nakuba essasi erisooka teryavuze ne liyita mu direct mpaka mu butu ne nkutama wansi bwe nkutamye nebika mbadde nyinawo ekyo kyennyina ku mubiri ne nkyebikako bwenti nensigala nga nnengera nakuba navaako ku booda alabe oba kituufu afudde kati nze mu kulaba okwawe mbadde sirangako muntu gwe bakuba amasasi oba afa ne ŋŋamba ndowooza baagala tuve mu mmotoka batwale bye tuyina kuba jajja yawadde awanise aveemu naye ekituufu kiri nti adde baagala bulamu bwa jajja era tewali nakimu kye batutte tewali nakimu kye batuggyeeko olumaze okuba bavudde mu mmotoka bavudde ku piki yaabwe ne bajja mu mmotoka okukakasa oba ddala omutaka afudde avuddeko ku piki n'atunulawo waate bw'amaze otunulawo n'addako ne basimbula ne bagenda Tweyanziza nnyo tweyanzege bwatyo bwatunyonnyodde nga bwe bibadde mu mmotoka ng'ettemu lino liba wabula oluvannyuma tukitegeddeko nti abatemu bano bagobeddwa abatuuze aba boda boda era abatemu bano bwe babadde bagezaako okwagala n'okusindikirira amasasi ababadde babagoba wabula balemereddwa eremundu eremedde mu mpagi z'eppikipiki oluvannyuma abatuuze ne babakwata ne babakuba ne babakolako bakiyite mob justice mu luzungu ekibaleetedde nabo okuva mu bulamu bw'ensi eno tegeddeko era ge tulina wagatana bakukakasibwa nti omu ku batemu bano abadde mutuuze ku kyalo kino era naye basobodde omutemula abatemu babiri ababadde ku piki nabo bonna batemuddwa okutwaliza awamu enteekateeka omutaka gye yali yatandikawo ey'okulambula abamasiga n'okuyunga abakulembeze bonna mu bwakabaka bwa Buganda abadde yakagitandikako era ng'atandise okulambula abantu bano n'okulaba engeri gye basobola okunywezaamu ensonga ez'enjawulo n'enteekateeka za Buganda nga we ziteekeddwa okubeera mu kaseera kano nga bw'olaba enteekateeka ne meetings entuula enkiiko ez'enjawulo zigenda mu maaso eza famire n'abatuuze ab'enjawulo okusayira awamu amagezi ku kiki ekiteekeddwa okukolebwa na ngeri ki gye bagenda okusiibulamu omutaka mu ngeri MSHTW ne mu ngeri eya nnono y'obwakabaka bwa Buganda tujja kuba tukutuusaako enteekateeka zonna nga bwe zinaatambula era mu kaseera kano ffe tukyaliwo wano tukyali n'abantu n'abakungubazi enteekateeka ezo zonna tujja kuba tuzikutuusaako mawulire gaffe ag'enjawulo ku ssaawa emu mawulire Gambuuze ku ssaawa mukaaga n'ekitundu amawulire agabadde gy'otobadde ate ne ku ssaawa nnya mu mawulire Ageesigika wabula enteekateeka zonna tujja kuba tuzikutuusaako buli kinaaba kigenda mu maaso mu kaseera kano kankuze mu studio ate omanye amawulire agabadde mu bitundu by'eggwanga amalala
otyo webali nnyo munaffe Hasif Sekiwunga.